Oluvannyuma lw'okuttibwa kwe yali omubaka wa munisipaali ya Arua Ibrahim Abiriga mu Juni wa 2018, Pulezidenti Museveni yavaayo n'ensonga 10 ze yategeeza nti singa zissibwa mu nkola ettemu ly'emmundu lya kulinnyibwa ku nfeete. For me, I am sad, I am angry, but I am confident that we are going to defeat these pigs. Ku nsonga zino kwaliko okussa kamera enkessi ku nguudo mu bibuga nga we bituukidde olwaleero nga kamera ziri mu bibuga ebisinga okwetooloola eggwanga nga mu Kampala mwokka zisoba mu 33. Newankubadde poliisi yategeeza mu alipoota ku buzzi bw'emisango eya 2020 nti kamera zaaviirako okukendeeza ku buzzi bw'emisango, waliwo abalowooza nti okuggyako okuyambako mu kunoonyereza tezikoze kimala kuziyiza bumenyi bw'amateeka nga tebunnabaawo. Museveni era yategeeza nga bwe kyetaagisa okuwandiisa emmundu okwetooloola eggwanga nga kyali kyakolebwa akakiiko ka poliisi akakulirwa Edward Ochomu, wabula we bwatuukira mu 2019 ng'emmundu 57,000 ze zaakawandiisibwa. Olw'okuba abaali bazze batta abantu bajjeranga ku pikipiki nga beebissa amaaso, Pulezidenti yaweera abavuzi ba pikipiki okwambala engoye ezibabikka omutwe oba hood, naye nga kino oboolyawo kyakoma mu kukyogera. So we are going to ban the covering of your head when you are driving or you are on a bike. Because this is just a simple way to do bad things so that you are not seen and you move away quickly. Ekirala kyali ky'abavuzi ba pikipiki naddala aba bodaboda okubeera n'ebikoofiira oba elementi ng'etangaala ssaako okubaako ennamba okusobola okubawula ku batemu. Kino nakyo tekissibwanga mu nkola. We are going to require all of them to get new helmets with the numbers on the back here. And these numbers must be shining at night so that even at night we can see you. Nga Muhammad Kirumira amaze okuttibwa, Pulezidenti era yavaayo n'amagezi amalala okuli abatuuze okukwatagana ne poliisi nga waliwo kye beekengedde, poliisi okukozesa radio call okwanguya mu mpuliziganya, abeeroddiyu okulawuna ebyalo, abantu ba bulijjo okuyambako mu bukessi era ne bategeeza ab'ebyokwerinda. Mu birala mwalimu okulwanyisa kawuukumi mu poliisi ssaako okukubiriza abantu okussa kamera enkessi ku bizimbe. Wadde kamera zaateekebwa ku nguudo mu bitundu ebimu, abantu tebajjumbira nnyo kyakuteeka kamera zino ku mayumba gaabwe oboolyawo olw'obuseere. This issue is not a big security problem. It is an issue of intelligence and media control, two issues. But it is also true that there is some laxity in the security forces, especially the police. N'olwaleero abalumbaganya Jeno Katumba Wamala bajjidde ku pikipiki okufaanaganako n'ettemu erizze libaawo, ekireetawo okutya nti abazigwa ekika kino basitudde buto.